Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banyenaze baganda bafe tukyali ku hadithi yaffe eyava ku Abi Huraira nga twayogera ku kitundu ekisooka nti abantu ba mirundi esatu abagenda okubeera nga ate bayingirizibwa omuliro naye nga ate emirimu gye bakola gyali mirungi nnyo ku nsi kuno naye ng'obuzibu bagiteekamu kabandabe bakola abantu babasiime. Twayogera ku yasooka ye muntu ayabeera mu lutalo lw'eddiini era n'afiira mu lutalo lw'eddiini naye nga yayagala abantu babeere nga bamuwaana nti muzira. Ku mulundi muntu tugenda kwogera ku muntu omuyivu nga mumanyi, yasoma ebitabo, yasoma Qur'ani era n'agisomesa. Niye agenda mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu amunnyonnyola empeera ze yandifunye mu mulimu ogwo gwe yakola omulungi okusoma Qur'ani n'okusomesa abantu irimu, naye ate n'abeera ng'aviiriddemu awo olw'okuba yateekamu okubeera nga yeeraga yayagala bamumanye nti ye mumanyi yekka, teriyo mumanyi mulala amusinga, era alimaliriza ng'asuulidde mu muliro. Ebyafaayo n'ebyo tugenda mu surati Namuli. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa Dawuda wa Sulaymana idh yahkumani fil harth idh nafathat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti obuyivu buno teri wankomeredde muganda wange gwonzo okulowooza nti wano oli muyivu, naye ate gwe okumanya toli wankomeredde ne Qur'ani tekwogerangako. Naye wano tugenze mu surati Namuli, Allah tutegeeza obuyivu bwe yawa nabbi Dawudi ne Sulaymani alayhi salam. Yatugamba nti mu surati Namuli, walaqad ataina Dawuda wa Sulaymana ilma, nti nawa Sulaymani ne Dawudi nabawa okumanya, nabawa irimu. Ne mu aya eno yatugamba nti walaqad wa Dawuda wa Sulaymana idh yahkumani fil harth, yatugamba nti nabbi Sulaymani yali mulamuzi ne Dawudi alayhi salam naye yali mulamuzi. Ne Dawudi alayhi salam yalamula omusango ogwali mu maaso ge nga waliwo omuntu ayali ayina ebisolo ne bigenda biri emmere y'omuntu. Kati nanyini emmere eno bwe yajja nabbi Dawudi alayhi salam n'awaaba omusango, Dawudi yaguyisa mu bwangu n'aga nti gwe nanyini bisolo, ebisolo byonna bikwata biwoono, gwalisizza ennimiro ye kubanga omwonoonedde emmere ye, ennimiro wagyonoonye, kwata ebisolo biwoono, gwe mutango. Naye bw'aba amaze okusala omusango, nabbi Sulaymani mutabani wa Dawudi yabuuza kitaawe ensala gy'asazeemu omusango, n'agimunnyonnyola nga bwe ngikunnyonnyodde. Sulaymani n'aga nti nedda, ennamula gy'olamudde si yentuufu, wabula mbadde ennamula bwe nti nannyini bisolo bino asooka abiwoono gwayonoonedde ennimiro ng'akyaganyulwa mu mata g'ebisolo bino, ono nannyini kuliisa nnimiro abeere ng'alongoosa ennimiro y'omusajja ono, bw'anaagituusa mu mbeera nga eteredde amuddiza ennimiro ye n'ono amuddiza ebisolo bye. Allah kyava atutegeeza nti ennamula ya Sulaymani yali ntuufu nnyo okusinga ya nabbi Dawudi. Naye Katonda atutegeeza nti wa kullan ataina hukman wa ilma, bonna baali bayivu, bonna baali bamanyi, naye ennamula y'ono ye yali esinga ku ya kitaawe. Tunoonyezaamu ki? Nti naawe muganda wange ali eyo tolowooza nti gwe asembayo, ekikyo kyokka kye kituufu, oyagale abantu bakuwaane nti oli muyivu nnyo oba omanyi okusomesa, wabula kola omulimu gwonna ng'ogukola bil ikhlas, ng'oyagala Allah yaba akusiima, kubanga naawe bingi by'oba tomanyi, bingi by'oba totegeera bulungi. So tubeere nga tukola omulimu gwonna ng'ogukola lillahi subhanahu wa ta'ala, oleme kuviiramu awo nti awakola omulimu guno yadde gwali mulungi, wasomesa Qur'ani, wasomesa irimu, naye kiwayagalamu bantu kutenda nti tosomesa osula otudde, tosoma Qur'ani osula otudde. Abantu baba bakuwaanye ku lwabwe toba na musango, naye bw'obanga gw'okyagadde ewa Allah oba tojja kufunayo mpeera. Nabbi amaliza hadithi eno n'aga nti n'omuntu omumanyi oyo naye agenda kusuulibwa mu muliro. Wa iyadhu billahi min dhalika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.